Tukitegedde nti entabwe etandikidde ku ssundiro lya mafuta lino erya Kobil erisangibwa ku luguudo oluva Ntinda okudda ekiwatule oluvannyuma lw'emmotoka y'amagye okutomera ekipande okubeera emiwendo gy'amafuta. Nga bulijjo poliisi y'ebidduka eyingidde mu nsonga era n'efuna emmotoka ya breakdown okutwala emmotoka eno ku poliisi oluvannyuma lw'okwenyigira mu kabenje. Breakdown bw'etuuse wano ku bitala by'Entinda okusinziira ku babaddewo abatagadde kulabikira ku kamera zaffe waliwo emmotoka y'amagye endala egy'ekiise era ne muvaamu abasajja basatu nga babiri bali mu byambalo by'amagye ate omu ali mu ngoye eza bulijjo. Okugisika okugitwala. Kati along the way wazizewo emmotoka endala H4DF 922 nejjanga egoberera emmotoka eri gye babadde basika nga baagala obayimiriza obutatwala mmotoka eri. Oluvannyuma lw'obutakkaanya n'omusirikale w'ebidduka abadde atudde mu breakdown, omusajja abadde mu leeya kigambibwa gyeyo pisito n'akuba amasasi mu bbanga, kyokka ate omu ku baabadde nabo oluze bakubye masasi mu kifo omusirikale w'ebidduka w'abadde atudde era n'alumizibwa. Ti ne bakuba essasi erisoose ne balikubye waggulu eddala erizeeko ne balikuba mu mmotoka mu luggi lwa breakdown ne lukwata Mukebezi, omusirikale waffe Mukebezi Robert mu kugulu mu kisambi. We tutuukidde mu kifo w'abadde akavuyo kano nga waliwo abasirikale abatandise okunoonyereza ku bibaddewo. Okusinziira ku Rogers Kawuma Nsireko adumira poliisi y'ebidduka mu Kampala, wabaddewo obutakkaanya kuwa emmotoka ekoze akabenje gy'erina okutwalibwa nga ab'amagye babadde baagala etwalibwe Mbuya so nga abapoliisi y'ebidduka babadde baagala etwalibwe ku poliisi ya Kira Road. Era bali bannaffe baganda baffe aba UPDF bafoosinze breakdown eri okutwala emmotoka eyabadde involved. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa omwogezi w'amagye Lieutenant Colonel Ronald Kakurungu, amagye nago gatandise okunoonyereza ku bibaddewo wabula ng'omujaasi alumizo wa poliisi amazeemu omusubi. Aduumira poliisi y'ebidduka mu Kampala n'emiriraano Rogers Kawuma Nsireko atubulidde n'okutuusa kati emmotoka y'amagye tebamanyi gyetwaliddwa ssaako ne breakdown. Ne breakdown tetunnamanya w'eri we twogerera naye nga bwe tubagambye tujja kwongera okubategeeza nga information. Tukitegedde nti owa poliisi akubiddwa amasasi ali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro ery'e Mulago. Jumakiriya NTV ku ssaawa emu.